Lukaya. Yes, tulina omukulu Kato Paulo omulongo agenda kubanga atatubuya banaffe abe Lukaya awo nabo enkuba yabayisizza bubi nnyo ebintu bino byononeka. Bwana Katonda oza soko otubulire embeera nga bwe yabadde olunaku olw'eggulo kiri kitya? Kaseera kano tuli wano okutuba Lukaya nga embeera y'amazzi nga bw'olaba abantu naddala abasuubuzi bali mu kunyigirizibwa ebitangaaluka olw'okubanga kuba gatonye olunaku lw'eggulo n'olwaleero amazzi gakulukuta mu kibuga Lukaya kubanga gamanyika wawo kava naye ng'abantu bangi naddala abasuubuzi bakoseddwa embeera nga bwenjira okuva yatonye egaze essaawa 11 ez'ekiro butekidda etugaze okutya ku makya
kato kyo kyemmanyi nti kati omulimu omukulu takyaguyina kato tweyanziza nnyo tweyanzeeke amaloboozi tegabadde malungi naye I believe kwefusokoza ebifaananyi nga twogera ebifaananyi ebiva e Lukaya byeyogera teweetaaga nnyo n'abali mu kuyitawo mu kiraba osobola okuba nga toogalaba kaakati nina ekintu kye njagala okutandikirako njagala onoonyeze abaana abadde bagira ekiddo then n'ekyokubiri bannange olaba kati sokwendeka olaba we kasasiro oyo ali awo bannaye twebereremu nti tewali yagadde kintu ekyo kulabika newankubadde ntujagamba nti abachina basimba omuceere and all that gwe oba olina akacupa okatereseewa tosuula bintu w'osanze. Kakati olaba ekintu ekyo kitegeeza nti amazzi ago gavudde mu lwera ne gama ne ganja ne gatuuka mu baki mu bantu. So twagala okwebaza abalina contracts z'omusenyu, thank you so much. Twagala okwebaza abalina contracts z'omuceere, thank you so much. Job well done. For the very first time, Lukaya is flooding. Omala ebintu ebibeerawo ng'obiwulira wala kati bitandise osembera. Bannange twegendereze newankubadde nti twagala okusevinga naye tumaking sure twambala gambuuze, twambala gloves kubanga endwadde nnyingi zigenda okusibuka awo. Tuyina bakwasa Katonda Mukama Katonda. Naye nga banafu ba UG Boss bakutegeeza abasimba automotives bakutegeeza tigera bere nga batufuna pichi eya UG Boss agenda kubanga ate kuyamba okubanga atokola ku ssente era kubanga kuyamba okutubanga otuuka ku mirimu gyo ng'obudde bukyali tosobola kubanga ogifuna ku kibanja mpola bwana ogifuna ku ssente entono abamu aba ssente entono osobola kubanga ogenda ku office nawe wagibanja mpola osobola kubanga ogenda ku ssente ku office still okugifuna kyokola ofuna baluwa ya LC abakweyimira babiri ndagamuntu yo n'endagamuntu z'abali abakweyimirira nobeera nga tufuna pichi ya UG Boss ate obeere mwesigwa obulamu ne bugenda masonga nga tibukwanguyira kale